Fellow Ugandans, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the Presidential Flag Bearer, the National Chairman of NRM, Mama Janet Museveni Kataha, the First Lady and the Minister for Education and Sports, Honorable Rose Namayanja Nsereko, the National Treasurer, Honorable Galawuzi Dennis, the Minister of State in charge of Luwero, and staff. I want to take this opportunity on behalf of the NRM party to congratulate you as NRM. We had the nominations on the 2nd at 10 in Chambogo for a presidential candidate. It was done successfully. In the afternoon at 2, we had the launching of our party manifesto, which the theme is securing your future, with the intention of having deliberately guided development, but as we move into the struggles and challenges caused to us by COVID, but also managing success as a party. Where we have registered success, challenges have come in. NRM people, you decided to choose His Excellency Yoweri Kaguta Museveni as our presidential flag bearer because of the achievements we have been able to make under his leadership. Today we have launched our campaigns in Kaumu, in Mawale Parish, in Luwero District, as a sign of going back to where the struggle started, to deliver Ugandans, to liberate Ugandans. We went back to get those blessings as we begin this journey to seek mandate from Ugandans for the next 5 years, 2021-2026. Allow me to take this opportunity on behalf of the NRM people to invite the presidential flag bearer, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the liberator, the peace lover, the achiever, the listener, the grandparent, the parent. Receive him as Ugandans and listen to him as we kickstart the process of seeking mandate for the next term. Thank you. Thank you. Wabala nyo Secretary General, mwena wana Uganda, abali ku mpeo, abawuliriza emikutu gino egy'empeo, okusooka njagala kuddamu okwogera ku kigambo kya enkungaana. Kirabika Abannayuganda tebanategeera akabi akaliwo. Mu kaweefube ono okunoonya obululu twabawabula dda nti ekkubo ettuufu kwe kukozesa amatu. Tuleme okugenda mu nkungaana, tuleme okusimba ennyiriri ku nguudo, kubanga nga kati olwaleero bwe mbadde ngenda Kawumu, abawagizi baffe babadde ku luguudo bangi. Ekyo kyandibadde kirungi singa tewaliwo kabi kano akaliwo. N'olwekyo nandisabye abakulembeze ba NRM bonna n'abakunzi kino ekyokuteeka abantu ku nguudo mukireke, tikyetaagisa. Babeera awaka oba bwe baagala kubeera ku luguudo beesuulasuule, bakikole mu ngeri etegekeddwa. Naye si bangi nga bali bensanze ku mabanda Matuga, baiteyo mabanda. Kati awo tosobola kumanya ani alina ssenyiga ono, ani ali bulungi. Mu nsonyi esiimiridde, temulowooza nti mbadde saagala kubabuuzaako, naye saagala ate okwongera ku nsobi kubanga bwenyimirira ate abantu beeyongera okwekunganya n'okusindikana. Yensonga siyimiridde, naye okuva kati okugenda mu maaso essira tugiteeke ku kuwuliriza mu maka. Sigala waka
abagala kuyimirira ku luguudo muyimirire naye mu ngeri etegekeddwa. Bano abasawo batuwabula nti ziwe mita oba 2 oba 3 meka 2 okuva ku muntu kutuuka ku muntu. Bwe mukikolawo omuntu kiyinza kutabamu kabi, naye okwekunganya ne munyigana wano mwaka bikanene tufiirulwa abantu twakaweza abantu 132 abafudde. Ate enamba ekwatiddwa kati yeeyongedde. Nfuna amawulire mu malwaliro ki, olwekyo nandibasabye ensonga eno mugiwulirize era mugigoberere. Emisana tubadde kawumu, njogedde ku nsonga ez'omulamwa eza NRM enkulu, ku lwaki NRM yatandika, eyawukana etya n'ebibiina ebirala n'entegeka zaffe ennene. Ku luno ngenda kwogera ku districts zino 3 ez'ekitundu kino kitubaddemu olwaleero, ye Luweero, Nakaseke ne Nakasongola. Ebyo byonna saagala kudda mu biri ebikwata ku Uganda yonna, ebyeddembe, ebya politics ez'okwegatta, ebyo mbyogedde olwaleero. Naye kati ebikwata ku bulamu bw'abantu aba bulijjo, ekisooka kyesobola okubuuka kyekigambo ky'obugagga, wealth creation. Twabagamba dda nti obubondo omuli obugagga n'emirimu buli 4: okulima n'okulunda, okukola ssente, commercial agriculture, amakolero, obuweereza tutegeeza amahoteri, za kampuni z'entambula, banks, insurance, wamu na ICT, ebyuma bya kalimagezi. Kati ekitundu kyaffe ekya Luweero kirina byonna. Waliwo ekitundu kinene abali mu by'obulimi n'obulunzi, naye ekizibu ekyaliwo kyali nti baali bakolera olubuto lwokka. Ngezako okunoonya kafayiro kange, kubanga waliwo omuluka gw'amawale gwentutenga ekyokulabirako. Njagala kulaba omuluka ogwo gulimu abantu amaka 1,188. Omuluka gw'amawale. Omuluka ogwo wetwatandika, okusooka twatandika n'ebya NADS ne bitambulako katono okutuusa bwe naleeta abasirikale. Omusirikale akolera ekifo ekyo egombolero y'amakulu bita bamwita Kalino Kalyowa. Kati mugambye nti omupandikire reporter giwandiise, n'angamba nti amaka
nga mbadde noonya akapapula ako naye nga ndowooza nga nina mu mutwe nti amaka 405 oba 7 kati gayingira mu ddiini mu nkola ey'okukolera emmere wamu n'okukolera ssente. Kati balokose bavudde muli enkola eri ey'okukola olubuto lwokka ne bakolera essente wamu n'emmere, food security. Agasigadde gakyali mu kukola olubuto lwokka. Ne mbuuza nti ku lwaki? Bagambye nti kubanga ensonga ziri bbiri ze baleese. Esoose ebadde yes no you get another one from esoose ya kutematema mu ttaka omukusika okw'obutamanya omuzungu tukiyita land fragmentation. Amaka ago gali agasigadde agasinga obungi galina ekizibu ekyo. Ettaka bamaze okulitematema terikyasobola okulima bino bye twasooka nabyo kubanga nze nasookera ku ŋŋwanyi, ze nasinga okubasindikira emwanyi, ebibala, ensuku bye twatandika nabyo. Kati ebyo ku puloti buno obutonotono tosobola kubako kyofuna bwogezako okusimba emwanyi. Kati awo yensonga basaba nti wakiri mutuwe embizi n'enkoko. Naye sinagenda ku mbizi n'enkoko, njagala kwebaza Operation Wealth Creation kubanga ekigambo ky'emmwanyi bakikoze bulungi ddala kubanga wano ndaba districts zino 3 Nakasongola ne Luweero ne Nakaseke bagabye endoko z'emmwanyi. Nakaseke obukadde 12 kumpi 13, Nakasongola obukadde 2, Luweero obukadde 26. Ekitegeeza nti mu districts zino omu myaka eno omukaaga okutandika 2014 2014 bataddemu ensigo z'emmwanyi obukadde 40. Ate kirabika kubanga ndina ebifaananyi wano abaganyiddwa bano oba basobola kubiteeka ku mikutu egyo babiteekeko. Naye nze ndi n'ebyange wano biri wano, emwanyi wano muziraba, ebitooke. Kati ng'ono bamuyita Sebuufu Mitala ow'Ekanyike village Migadde yafuna endokwa 1800 naziteeka mu acres 5. Ku nsonga eyo kati afunye ssente neyeyongera kugula ettaka. Kati alina acres 8, azimbye ennyumba ey'omulembe ate asasulira abaana mu masomero. Ennyumba eri wano bannange
kati eno ennyumba ya Sebuufu oyo Sebuufu kubanga sikyayagala kuwuliriza stories njagala bwino yensonga mbagambe nti mugende mukube ebifaananyi ono ali awo yayingira mu ddiini ey'okugoba obukafiiri oba obutakola ssente kati netubeera neguweddeko Hamidu ow'Ekito Kijebeejo village yafuna endokona ziteeka mu ikazi 4 ez'emwanyi n'ebitooke kati wuuno bino bitooke bya Hamidu guweddeko zino z'emwanyi ziri wano eno ennyumba y'omusajja ono yaguweddeko eri wano kati bwetuba kuguweddeko netugenda ewa Mwasanje Charles gali kwoleka Nambeere Kamira yafuna endokwa 9 naziteeka mu ikazi 4 n'embizi 1 kati alina emwanyi yagula ettaka ikazi 13 yazimba ennyumba ey'omulembe ate asasulira abaana mu masomero yono ali wano n'emwanyi ze ennyumba mugiraba olaba ennyumba zino zoona mpya temuli nyumba ya UPC olaba nti ennyumba zonna za movement kati awakungudde ali wano kati oyo ali awo kati nga bangi bannange bano bonna bano bonna bali awo kati ono ani ono kasoma muserikale retired zino mwanyi ze za Kasoma retired ali awo ono ye Kirinya Samwiri ali awo ze mwanyi ze enyumba bannange enyumba kati omulimu guno gwatandika 2013 bwenayingiza ono Semakola Vincent ow'Emakulubita
emwanyi ziizo ziri awo, ziri awo, ebyo matooke. Enyumba zimba tanamala naye azimba amatafaali yali awo. Harriet Sekweyama omukyala ali awo alina obukoko bwe. Harriet Sekweyama ali awo n'obukoko bwe n'ennyumba ye y'amatofaali akyazimba. N'emwanyi ze alina n'emwanyi zizino, emwanyi n'ebitooke biri awo. Ebyo byonna bagenda kubiteeka mu buli buntu bwamwe bweta bwa flash, babateekere ku TV. Alina n'embuzi ziri awo, alina n'embizi, alina byonna ono. Nani hivyo nanka ajato byali bireke kumfunzo ono ye nasi wa Jane ita omona aja chukue hivi vitu omona nasi wa Jane alimie imichungwa jiri wano. Bali yawo. Come and take these pictures so that they don't. Those ones, the ones I have finished with. These ones here. Pictures only. Labe nyumba ya nasiwa. Enyumba yeri wano. Enyumba yeri wano. Katono Miro Habat. Miro Habat is from Nsamvu Namayamba. Emwanyi ziri yawo. Emwanyi za Habat ziri yawo. Ebitooke biri awo. Alinente ihinda eri wano abatamanyi manya gente eno tugiyita ihinda. Ihinda eri awo. Enyumba ye mugiraba, enyumba eri awo. Ihinda eri. Kale twala bino. You take this. So therefore, in the case, I'm trying to see the other Kapapura which was giving me the. You take this one also. Take this one. So it doesn't crowd here. Okay. I was analyzing the Kaumu village, the
Maware Parish, the one of 1,188 homes. I want to get the exact figure of the homes which have joined. Now, the ones which have gari amanyumba agachalemedemu okukola olubutolwoka bwe mbuuziza bagambye nti galina ebizibu bibiri. Ekisooka okutematema mu ttaka, ekyo twakibagamba kati maze emyaka 2 ngeza kukibasomesa nti banange omuntu nanyini maka bwavaawo abaana okutematema mu ttaka mbu kulaama nsobi, twabasomesa nti mukozese mugabane emigabo naye ettaka lisigale wamu. Naye ekivuddemu kiri nti ettaka bwolitematema nnyo waliwo ebikola ssente ettaka eryo byeriba tebikyasobola okukola. Kati nga zino emwanyi okuganyulwamu wetaga wakiri ekemu, ekitegeeza nti olunaku obaera na acres 2, ikemu oteekemu emmere, ikemu oteekemu emwanyi. Naye luli twali tubalira ku acres 4, kyekibalo kye twatandika nakyo 96, nti oteekemu ofune ikemu y'emwanyi, ikemu y'ebibala, ikemu y'emmere, ikemu y'omuddo gw'ente ez'omubiyumba. Naye kati ku lw'okutematema mu ttaka gali amaka ag'amawale agasinga obungi gaba tegekyasobola kulima emwanyi oba ebibala. Kati awo tulina okukyusa kati kyembagambye nti kati oba kyekyo ate kirungi mumaze okugaba kubanga kaliyo wamubuuziza nti naye bonna balina ettaka bamaze okufuna emwanyi nti ye okay, oba bonna bamaze okufuna emwanyi temuddamu kugula endooka z'emwanyi, kati esente tuziteeke mu mbizi kubanga embizi zo oyinza kuzirundira wafunda, enkoko oyinza kuzirundira wafunda, obutiko oyinza kubulimira wafunda, enva oyinza kuzirimira wafunda. Kati tumanye nti abantu bano abatemate mu ttaka beetaaga eddagala ery'enjawulo eryawukanana ly'abali abakyali na acres 2, abakyali na acres 4, abakyali na acres 10. N'olwekyo kati ekyo kyetugenda kukola. Kati ekizibu ekirala kibadde kya abamayiro okugoba abantu baffe ku bibanja oba okubatemako ebibanja byabwe. Ekyo nakyo kireese okweralikirira abamu ne beekyawa ne bagamba nti ntawaanira ki okugira n'entandika okulima ate wettaka najja n'alinyaga. Naye aba NRM njagala kubasoomooza eri Mityana wali omuwala waffe eyalwana n'abamataka, the Honorable Nabakooba, omwalo oyo yalwana nabo, yakuba enduulu nengendayo netubataasa kubanga abo ababagabo mu bibanja bakikola mu nsobi kubanga ekiragiro twakinyweza. Tebasobola kukugoba mu ttaka bw'oba nanyini ttaka eyakusenzaawo oba waliwo ssemateeka wa 95 emyaka 12 tanatuuka, oba wagula oba wasikira, tebasobola kukugobawo okugyako
bw'ogaana okusasula buli obusuulu obutono obwakabonero bwe twalekawo tewali nsonga endala yenda kugobesa ku ttaka eryo. N'olwekyo ebadde ensobi abakulembeze ab'omu bitundu ebyo okukkiriza abantu okubagoba mu bibanja byabwe oba okubatemaku ebibanja byabwe. Ebyo byonna nsobi. Ba RDCs bandibadde tebakiwagira. N'olwekyo abantu ba NRM mbasaba mulwane ku bantu bamwe kubanga n'abakowa yakikola ne tubataasa. Ndi mujulize nakiraba. Nantaba yali atandise eri ekayunga edda naye ate yateeka mu politics omulala oluvannyumako kubanga tetwagala obulimba, tetwagala ow'ekibanja alimbe anyage akole mu ngeri enkyamu, ate tetwagala ow'ettaka naye akole ekikosa ow'ekibanja. We want fairness n'amazima. Naye manifesto yaffe mu bisuubizo byaffe tutaddemu nti ekigambo ky'ebibanja tugenda kati kukikwata n'amaanyi, tusasule ab'ebibanja ab'amataka, ab'ebibanja basigaze obwananyini. Ekyo kyonna kiri mu bisuubizo byaffe. Kati ekyo kiri ku bugagga tuyita mu bulimi n'obulunzi, omulimo ogukoleddwa mu bitundu ebya Luweero na Kaseke na Kasongola. Waliwo ebitundu ebirala eby'ekifo ekyo eby'abalunzi, haliwo ebicweka eby'abaliisa. Abo bo mbeere mwayigira okuliisa ente z'enjungu n'okukama amate, shana ekizibu ekiruhati n'akatare k'amate. Baitu ninja kukahikaho nkagambe obwanyuma akatare k'amata ngenda kwogerako oluvanyuma n'obutale obulala. Kati bwe tuva ku bulimi n'obulunzi tugenda ku makolero nga bwe mulaba ekitundu ekyo kati kijjudde amakolero wano Matuga, Migadde, Kakerenge, Yobombo, Sanga, Kapeeka, erimunda ogugenda oyise Luweero Abachina naye batandikayo kaweefube ezimu. N'olwekyo obwo obugagga obupya bugenda kweyongera kubanga abagagga bajja ne baweereza abantu baffe emirimu nga bwe mulaba wali ku TV. Babadde beetaaga amasanyalazi, kati amasanyalazi tulina mangi. N'olwekyo obugagga obwo bugenda kweyongera. Ate namwe Bannayuganda nandi basabye namwe mwenyigiremu, namwe muteekemu obukolero bwammwe obutonotono obwa gana amakolero amanene wegali gafunira abantu baffe emirimu, gaweereza emisolo mugalaba gali awo. You can see the factories there, very many. Naye namwe nandyegadde naffe tuteekemu obukolero bwaffe nga wali ewange ekawumu mbaddeyo olwaleero tuzimba ekolero ery'okulongoosa amaliba era tugenda okubataasa okusaka amaliba. Kati mulaba abaana bakola mu factories ezo, mulaba enamba eri awo.
kati abantu abakola mu makolero kati bali ndowooza oba 7,000 ngaawo balinga 7,000 abasekurity bajja banoonyereze babategeeze abakola mu za kampuni ez'obuweereza bali ndowooza akakadde kamu mu 3,000 kati amakolero n'obuweereza bizadde emirimu eri emirundi 5 okusinga emirimu egiri mu gavumenti kubanga emirimu egiri mu gavumenti bw'ogatta emirimu gya gavumenti gyonna abapoliisi abaserikale abasawo abasomesa civil servants aba local government bonna bali 47,000 470,000 or 480,000 naye kati muwulira nti mu kaseera kano akatono okuba NRM bwe yajja mu buyinza emirimu egy'amakolero n'egya za kampuni ezaneekolera zino ez'obuweereza gituuse ku obukadde 2 ekitegeeza nti basinga abakozi ba gavumenti emirundi 5 ate tukyatandika kati nkijjayo okubalaga nti abeeralikirira nti emirimu ginaavaawa emirimu gy'abaana ginaavaawa abo mbalaga nti ekkubo erinazaala emirimu lyerino okwongera amakolero kati bano obukadde 2 sitaddemu babulimi n'obulunzi abo si babaze kubanga nze nkozesa abantu kumpi ndowooza nga 100 ekisozi bakola mu faamu yange bw'ogatta abakola mu faamu zonna enamba eba nyingi n'olwekyo njagala mukimanye nti emirimu weegiri era gigenda kweyongera era ekkubo erizaala emirimu tulimanyi kati bwe tuva ku ekyo eky'obugagga n'emirimu tugenda ku ky'amasomero naye sinaba ku kiri eky'obugagga n'emirimu kati mulaba nti Luweero eringa ekulembedde okusooka waluwono kaweefube gwe tubaddemu ow'obulimi n'obulunzi n'okusingira ddala emmwanyi zino ze twagaba naye ate amakolero gajjudde mu Luweero ag'e Kasongola ag'e Kapeeka ag'e Bombo ag'e Kakerenge ag'e Migadde wano ekitundu kyaffe mayiro 14 Kigoogwa ag'e Kigoogwa amakolero ag'e Sanga ag'e Semuto bali ab'Enkoko abo bonna ne Butalangwa nalaba nti gatandise okujjayo n'olwekyo njagala mwena mukimanye nti ekkubo erimu ery'okwongera obugagga n'okwongera emirimu ly'ekkolero ly'amakolero kubanga abantu babeera awo ne babeera mu kizikiza emirimu ginaavaawa ansa ya NRM weeri abamu mugende mu bulimi n'obulunzi abalala mu makolero abalala mu mahoteli. That's what the NRM has been telling you all the time. And what we are telling you is not a story. I have now decided to become a cinema operator to come and show you things which are in your country,
which you seem not to know. Ndowooza ngenda kutandika okusasuza abaana ba firimu zange kubanga so kati bwetuva ku kyobugagga n'emirimu kati ekibuuzo ekirala ekiddako kigamba naye okukola omulimu olina okuba omaze okuwagala okutyaza okuwagala mami tamanyi Luganda kati okuwagala abantu baffe basobole okukola bakole ebyobulimi n'obulunzi naye ate n'ebyemirimu gino gy'amakolero birina emitendera ebiri. Okusooka kusoma kuno okwa bulijjo okw'amasomero naye ate noyongerako okusoma okw'ebyemikono okw'obukugu. Kati bwenzija mu Luweero nembuuza kubanga ebyobulimi weebiri osobola okwenyigira okujjako nti wali okulw'okutematema mu ttaka kati tugenda okukendeeza ku mwanyi amaanyi tugateeke ku mbizi n'enkoko n'obutiko biri ebyokukolera awafunda ennyo naye kati bwe tuvaawo tugenda ku kyamakolero amakolero geeyongera naye tosobola kukola mukolero bw'oba towagaddwa ekimala okusoma ebyokusoma okw'ebyomutwe na ebyemikono. Kati awo wentunulira mu fayiro nembuuza nti ebyokusoma biri bitya mu Luweero biyimiridde bitya tibiri bubi nno biri wano fayiro eri wano amasomero agali eyo aga primary mu kitundu kino galimu amasomero bw'ogatta naga private amasomero 708 mangi. Kati bwetukirirako wansi bagamba nti Bulumuruka omunakasongola gulina essomero lya gavumenti erya primary. Bwe tugenda ku Luweero tugamba nti Bulumuruka gulina essomero lya primary lya gavumenti. Bwe tugenda ku Nakaseke bagamba nti ku Miruka 75 Emirika 22 terina masomero lya primary erya gavumenti. Nolwekyo Nakaseke tulina okukolayo okwongera amasomero ga primary. Naye waliwo amasomero agazimbiddwa oba bagabaze mugali sikimanyi kubanga waliwo Kinoni PS primary school, Kizongoto SDA primary school, Magoma Orthodox primary school, Nakaseke Tere Center public school, Nakulamude I don't know naye minisita agenda kubyekenenya kulaba nti Bulumuruka gufuna essomero lya gavumenti lya primary. Kati ku bya secondary
Nakaseke erina amasomero ga sekendule 17, Nakasongola 8, Luweero 18, aga gavumenti gonna 43, aga private 72, gonna wamu mu kitundu 15. Kati n'olwekyo waliwo amagombolola agamu agatalina somero lya gavumenti lya secondary, waliwo nga Kinoni, Kiwoko Town Council, Nakaseke Butalangwa Town Council, Ngoma, I don't believe it. Ngoma ki eno nsobi ndowooza Ngoma eteeka okuba n'essomero lya secondary kubanga nalirekawo. Kati n'olwekyo Munakasongola amagombolola agatana ssomero lya secondary gali 3 Munakasongola district. N'olwekyo amasomero agatanafuna secondary school ya gavumenti gagenda kufuna yentegeka yesitadde mu pulaani yaffe. Naye ekikulu ennyo kyekigambo kya technical. Njagala kulaba oba bakitaddewa kubanga okusoma obusomi bino ebyomutwe n'okwogera endimi z'Abazungu n'okwogera Oluwarabu tebigenda kutufunira mulimu. Tulina okulaba nti abasobola bagenda mu technical schools. Technical schools ziri wano. Luweero bagamba nti Luweero amagombolola gonna galina secondary school aga Luweero district. Naye amasomero ga technical agaliyo. Waliwo Bowa Community Polytechnic mu Luweero, waliyo Bamunanika Technical Institute mu Luweero, waliyo Bukalasa Technical College mu Luweero, ate bajongeremu omutindo efuuke a Center of Excellence. Waliwo Nakaseke Technical Institute, waliyo Saasera Technical Institute yeri Nakasongola. Kati kyenjagala bastaff yange banoonyeze kwe kumanya enrollment mu masomero gano. Abaana bajjudde kubanga ebiseera ebimu nga bwe twagenda ebirembo twasanga technical school abaana bali abanyankole bakyeta ekitega ekitundu half mu Luganda tukyogera tutya bali ba kitundu. Kati awo Abannayuganda basaba tutunulewo gana amakolero getuleeta abakolamu balina okuba bakugu bayise mu masomero gano ga technical.
kati bwe tuleeta amakolero gano gonna nga gemulaba agajjudde wali naye abantu baffe tebatendekeddwa ogenda kusanga batabani bange ab'e Kenya bazzukulu bange be bagenda kukolamu era bw'ogenda mu mahoteri gano ogenda kusanga bazzukulu bange ab'e Kenya be bajjuddemu nateera nga kubasangaawo eno eyawano Nairo Mansion bazzukulu baffe ab'e Kenya si kibi naye nandiyagadde abazzukulu abawano kubanga Uganda singaga tugenda kukola bingi oyinza kusanga ensinga Japan abantu bonna bakola naye emirimu negifiikawo n'abantu abaffe abagenda okuba ekyeyo nabo nebasanga emirimu egimu egifuuseewo ne bagikola so tetulina bujja nti bali abalala bazze ne bakola wano naye kyandibadde kirungi nti bano abaawano basooka ne bafuna emirimu bwe gifiikawo abalala ne bagikola naye kati abaawano bakaaba emirimu ku lwaki kubanga tebalina bukugu olaba ne bino ebimotoka okuvuga ebimotoka ku luguudo machine operator usangamu abazzukulu baffe abava mu nsi endala be bavuga ebimotoka ebyo ebyenguudo so n'olwekyo Uganda technical schools zino muzimanye mumanye nti zirina ekisumuluzo simanyi oba basasuza ssente tugenda kukikenenya mama agamba nti basasula ssente oba basasule ssente tugenda kuzijjawo fees abaana basomere busa mu technical schools ezo kati ekyo kyekikwata ku byokusoma wano mu Luweero amasomero agalimu mangi si matono aga secondary wegali aga technical wegali tuyinza kwongera kwa amalala naye katusooke tulebe oba gano gajjudde agaliwo aga technical aga secondary go gateera kubeera n'abaana bangi ago tewali kizibu naye gano aga technical kati bwe tuvaawo tugenda ku kigambo ky'enguudo enguudo zino enguudo eya Matuga Semuto Kapeeka tugenda kugiddamu tugikole bupya kubanga ekaddiye tekaddiye nnyo naye kuba ndowooza ebimotoka ebigenda Kapeeka bagizimba ng'akaguuto bali tebamanyi nti Uganda etambulira ku sipiidi bateekako kakolasa katonotono balowooza nti ka bugaali na pick-up kati baba bakyali awo China yonna nevaayo nebesanga Kapeeka kati enguudo neyonooneka naye tugenda kuyiddamu kugikola ate eri enguuto eva ku Hoima Road Nakwaya Kakinga Kapeeka bayise Kituuma Butalangwa tugenda kugikuba kolasi n'enguuto eya Luweero Kikuba Nimba Butalangwa ogenda Ngoma buli Mushenyi naye tugenda kugikuba kolasi kubanga mukimanyi nti amafuta gamu kati ganateera okuvaayo okuva mu ttaka bwe tutandika okufuna amafuta ago bino ebyakasoobo bye tubadde tutambulirako bigenda kukyuka n'olwekyo enguudo eyo nandiyagadde naye tugikoleko abaluuli bangambye enguudo ey'ekikyusa bamugolodde Kamira Kalwama enguudo eyo nange nyimanyi
tulina okugikola. Kati waliwo angambye enguudo endala nti eva Kabimbire oba Kabimbire yawa yakayunga Kabimbire yakayunga negenda Nakaseke Wobulenzi okay Wobulenzi yiyo Timina yeyo Kasangombe yeyo waliwo wasomokera Rugogo twakubirangawo abasajja bali emikwano gyaffe bayita awaawo wali omusomoko awo Rumansi ogwe Rumansi okugenda Kapeeka basi naye ate waliwo oluguudo bannange si luwanvu naye okumalawo entalo nalwo tuluteekemu. Oluguudo luno luva Mawale lulwo Kangave lulwo omusomoko gwaffe wetwakubiranga abasajja mikwano gyaffe Danze nayo bayitawo Kalongero Kalongero Masurita Kachiri oluguudo nalwo tulina okulukuba korasi zenguto enene ezitubanja eyo ezitubanja kati bw'ova ku ezo enguudo waliwo enguudo zino ez'ettaka ezo zo ekirungi twamala okugula ebyuma biri mu madistrict gonna okujjako kyensanzeyo babadde beetaaga amafuta kati mbasoomozza ne mbagamba nti naye amafuta gano lwaki temukozesa kibalo waliwo ekibalo kyebampadde wano ekigamba nti kubanga saagala kuwalakata enguuto n'ogirekawo olina okuwalakata n'oyiwa maramu n'onyiga kati bampadde ekibalo wano nti bw'okola ekyo bw'okola ebisatu mu kilomita emu osaasanyawo miliyoni 26.8 katugambe 27 naye ate ettaka bweribeeramu ekifo bwe kibeera mu lutobazi osaasanyako obukadde 47 kilomita emu. So tulina okubala kilometers eziri mu Luweero tebaziraga wano tugenda kukibala tulabe nti kati bwezibeera kilometers ng'okuva waliwo oluguudo okuva Nakaloke Kikuba Mpanga Semuto ziri kilomita meka ndowooza ziringa maybe like 8 miles, so it could be like let's say 10 miles, which would mean 16 kilometers. Kati bw'obala ku kibalo kino 26 emirundi 10, that is 260 million. Okukola kilometers 10, 260 million. Okukola kilometer 2, 520. Kati bwe tuba tulina ekibalo ekyo tumanye
kilomita zetulina kati bwokola olwo nga akatuli kano kemanyi obulungi okoze olwa kikuba mpanga nakaloke okutuuka Semuto n'okwata olwa Nakaseke Kimwanyi Bukarabi Mijinje Semuto titusobola kulema enguuto zino ate tulina eza kolasi kati zino ziringa amatabi n'olwekyo njagala kubasoomooza mwenna ekigambo kino mukitwale saagala kulaba kilomita ey'okuwalakata obuwalakati njagala okuwalakata okuyiwa maramu n'okunyiga should be standard way of doing these maram roads. Kati bwe tuva ku ekyo ekintu ekirala ekitawaanya abantu kyekigambo ekyamazzi. Amazzi ndabye wano mu programu balina programu ey'okusasanya amazzi ate n'ey'okufukirira irrigation. Kansome ebiri wano kati wano balaga bye bagenda kukola byetugenda kukola byonna biri wano okusasanya amazzi naye ate waliwo n'ebyokukola amazzi agakozesa amaanyi g'enjuba waliwo nga projects empya z'amazzi waliwo nga amazzi aga lunyolya ekalagala mugombolola y'enyimbwa ndege waliwo ngogoro eri ku luguudo waliwo kakiiba waliwo kyamutenga zino projects z'amazzi agakozesa amaanyi g'enjuba naye ate waliwo dams enene nga Nakasongola waliwo Kiguli Kasenyi zino si damu gano zino nzizi enzizi Kiguli Kasenyi Wabusaana Lugogo Kyabalamukya Kyamukonda Lwabyata naye ku by'amazzi plan eri nti buli kyalo kibeere ne waakiri borehole emu oba stand pipe emu bwe tuba tulina amazzi ag'emudumu tutandika n'emu kubanga ebyalo biri 7,000 bwe natunula mu fayiro nasanga ebyalo 5,000 byo birina amazzi kati wasigadde ebyalo 2,000 kati yentegeka eno kati bwe tutuuka ku kya okufukirira waliwo
waliwo amazzi ag'okujja pipeline okuva Kapeeka ogenda Bukomero ogenda Semuto oba amazzi bagajja mu newabawo nsozi ibiri agagenda w'Obulenzi waliwo aga Kapeeka waliwo aga mini water supply scheme and distribution main pipeline in Ndeje town Nyimbwa and Karasa village to cater for the school communities and so on. Kati wano projects eziri wano Sula Ekomo Gangama Kitanswa ejerirudawa waliwo Kasozi Katuugo Nyakarongo Valley Tanks waliwo Lwenyana Wambaye Bamusuuta Kamunina Valley Tanks waliwo Kiryanfuufu waliwo Namungoro Nawabango kati ago nago entegeka zombi ez'amazzi ag'okunywa n'ag'okufukirira era Nakasongero oyo n'ennyanja eyo eya Kyoga nabagamba dda nti Katonda yatukolera byonna tulina okulaba engeri gye tujja amazzi mu Kyoga ne tugasindika ne gagenda ku lusozi ne gakkirira ne gatuuka mu bitundu bingi ne tugakozesa ku lw'abantu n'okulwa obulimi n'obulunzi. Tumaze okukikola Kakyera kati nange lwakitula nfuna amazzi aga pipe naye gava Kakyera. Kakyera eri ennyanja eri kumpi ne Kooki ndowooza eri mayiro nga 3 okuva ewaffe. Kati wano Kampala tugenda kufuna amazzi aga Katosi eri Mbakunja amazzi gye gajja ne gatuuka eno. So n'olwekyo eri egyo ya Nakasongola erina obugagga bungi kubanga erina amazzi ate erina ettaka eriri ku ttaka ekkalu n'olwekyo okusindika amazzi ne tugateeka ku lusozi kyangu ate kirina omugaso. Kati waliwo ensonga endala ezisitadde mu manifesto ekigambo kya ebisale by'amasomero. Ebisale ebyo nze sibiwagirangako kubanga bigoba abaana mu masomero. Mu manifesto bagenda kukyogerako bakyogeddeko tugenda okuddamu tukiteese tulabe engeri gye tukikwatamu. Kati ekizibu ekirala n'ekyetaka kiri kyengambye eky'ebibanja. Ebibanja byo eddagala yabyo kwe kusasula ab'amataka abantu ne bafuna obwananyini. Nakikolako enkole Omulangira Balijje yalina ettaka lya mayiro nga gana ga wano nemusasula n'abivaamu n'afuna ssente abatuuze ne bafuna obwananyini. Ndowooza kyekyandiyambye eno nakyo. Ebyeddagala okubba eddagala nakyo kitawaanya abantu. Abantu baffe aba science bavumbudde kompyuta esobola okulondoola eddagala kuva mu factory okutuukira ddala ku mulwadde era batandise okukozesa amagezi ago okugasaasaanya mu malwaliro.
bwe mputunde mu fayiro ndowooza walimu bingi naye tetusobola kubimalayo. Bino byenzijeeyo bya ndozo okubaloza mujje mufune obudde musome manifesto yonna mulabe. Wabaddewo omujjulo gw'amazzi bangambye nti ennyanja egobye abantu eri Kyoga na wano mu Victoria, naye kino kya Katonda ate kijja lumu, kubanga okuva abazungu lwe bajja ne batandika okuwandiika bwino amazzi gano tegabangawo. Gasemberera gano gaali ga 64 naye go gatuuka ku 13.441 meters jinja, naye gana gumwaka guno gatuuka ku 13.49 nakati teganaba kuddayo wadde gakenderemu, naye amazzi gabadde mangi. N'olwekyo ndowooza kino si kya bulijjo, naye kitusomeseza nti bwe tuba twagala okutaasa landing sites baziyita ki mu Luganda, bwe tuba twagala okutaasa emyalo yaffe tulina ba engineers balina okutugamba ekyokukola, oba kwongerako obuwanvu bw'enguuto oba ki, kubanga kyajja 64 amazzi ne gamira emyalo, kati gakomyewo. Tugenda kukolagana n'abakugu tuplaninge tutegeke ekigambo ekyo, tulengera nti mu myaka 50 amazzi omujjulo gwajja 64, gwaliwo 1917 mange yangamba omujjulo ogwo kati gukomyewo. So we need to plan for these landing sites. They will tell us. So with these few words, I thank you, and I mbasaba muwagire NRM ngabo mwakola luli njagala okubegayirira maze kukigamba kiri eky'abantu okuyimirira ku luguuto, ekyo ntandise nakyo ne mbagamba nti tikyetagisa abantu basigala waka bakozese radios okuwuliriza. Ate nzo obutayimirira okubabuuzaako temulowooza nti Museveni yeewulira watafaayo, nedda. Njagala kwetaasa ffenna twetaase obulwadde buno, ate tuleme okufuuka ekyokwerabirirako ekibi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala otwala omukisa guno ku lw'aba NRM ne bannayuganda abatulaba okwebaza omwagalwa waffe kandidate waffe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, ate nga yakutte ebbendera ya NRM nga tusaba okutuwa obukulembeze tukulembere Uganda. Bannange mwebale nnyo tuwa